balabale kwe kumira ku mukuto gwa Uganda lifestyle amanya nzisiga wa mulishindi mbagala nnyo naje musinziro kubanga motulaba gendu sena go siga sanyo olwensonga waliwo yaliko MP wa side zeyo ekazo mwana watu yafiridde mu kabenje kitalo nnyo kitalo dala ate bus bili zitomeleganye okakananga waliwo bafiriddewo zero musamu ziremu chenda mukaga kaga munana tano mobili gowe nata wanyizo obradde owa ausaz pressure sukari oyagala kusala ku mugejjo amanyo gakusumbwa gali bwebuka namu abami abansindikanja ke otawanyizwa prostate cancer itakuwe namba oja kubanga ufune dagara linyino lya abo noba bwerwe gwanga alija kubeeranga likutuka ko bulungi nyo nyine dara ngatandikide ko mu bitundu abyeyo namugongo nakweliyo yeyo mtuze wayo eranga yaliko mubaka mu parliament yegwanga ya Uganda parliament yo 10 omamya manyikidwanga Gordon Bafachi ononga badde atemera mu jobukuru anamunana bwatyo yabadde mu kika kya motoka ye manyikidwanga Toyota Land Cruiser namba UBD renda nkaga mutano e enonono yatomereganye ne trailer obalukulula na enonono trailer yabadde namba KBZ 5539Z yes zinozo ne motoka zabadde mu kala ya white oba kala njeru alukula neno yabadde mu mama nyikidwanga John Kahaji Kinuthia ononono oluvanyuma yabadde ono yamazeddwa okubanga akwatibwa kati omwogezi wa polisi yokungudo omchara amanyikidwanga Farida Nampima onyagezezako okutegeeza kwecho ekyabaddewo Gordon Bafachi yabadde avakabaga kamu akategereke oba akategekeddwa aside zeyo ekiruhura kana akabaga aka first son oba commander land forces omwami Jeno Muhozi Kainerugaba nono bwatyo yasimbudde okukomawo makage awo namugongo yabadde ayita ku Northern Bypass okusobola okulabanga bwatyo atuuka bulungi nnyo waka wanonono we wabadde enjege eno we yatomereganye ne lukululana yes kati nono ono yabadde kumpi awo abaana atera okutuuka ewaka abaana atera okutuuka ewaka kubanga yabadde saidi zaawo ku bypass kumpi ndowooza n'ekiwatule yabamanya ekiwatule ndowooza mumanya oba weeyongerawo katono n'osobola okubanga oyita awo n'alya iyo paka enamugongo nonono awo yasobodde okubanga afunira akabenje n'atasobola kubanga asimattuka omubaka ono abatamumanyi ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi ogwa Januari omwaka 2021 ononono waliwo akalulu mujukira bulungi nnyo era ng'omwami ategerekeseeko erya Dan Kimosha ono yasobola okubanga musigu ukulula mu paramenti omwami ono yali yeesimbawo saidi zeyo ekazo era ng'ekisanja ekyaggwa ye yali MP wa saidi zeyo ekazo kuguna omulundi ndowooza teyasobola kubanga abalonzi be bamukomyawo kati naye n'asalawo abeerewo mu mpolampola obutava mu kibiina kye era nga y'omu ndowooza kuba badde bateekateeka obubaga bwa Lieutenant General Muhozi Kainerugaba naye bambi teyasobodde kubanga asukka omwaka gwa 2022 bw'abanga yafudde alina emyaka 48 mwattu aba yafudde muto omuntu wa ssente okubanga afiridde kweja emyaka aba afudde muto omuntu asobola n'emyaka 25 naye ng'omuntu wakutunuulira olinga owaana yes n'ate omuntu alina ssente n'owaba n'emyaka 5 ojja mutunuulira ng'alinga owasatu kati awo wenva nkugamba nti omwami ono bambi afudde akyali muto tujja saasira nnyo abako emikwano
nenganda orange gweyo yatuseewo kibi nnyo era kitalo nnyo kitalo addala. Kati awo nga tuvuddewo alwabadde lunaku lwakubiri, yes, lwe lunaku olwejjo era nga zaabadde ssaawa ssatu n'eddakiika ana ez'ekiro. Akabenje kaneno we kabeereddewo kabadde ku luguudo oluva Embale okudda Soroti, oba kye twandiyise Embale Soroti aiwe kana akabenje we kabeereddewo n'abagambye mu district ey'e Bukedeya. Nonno waneeno mwafiiriddemu abantu abaweereddeko ddala abasatu era kuno kwabaddeko abakyala abakulukulu babiri ate n'omulala omu, bw'atyo yasobodde okubanga afiira mu kkubo nga bamutwala saidi zeeyo ekkumi oba kumi orthopedic center gyeyasobodde okubanga afa ate ba victim asatu mu bataano. Kunonono nga kwabaddeko abasajja 20 kosa n'abakyala, abasajja 20 n'abakyala ndowoozanga 15. Enjegeyo yabaddewo kibi nnyo, kibi ddala. Naye ababaddewo bagamba nti ensobi yakoleddwa oyo eyabadde omugoba wa bus eya kampani eya Gateway. Ono yabadde alinnya endiima ate bw'atyo n'asisinka ne kkoona, alina awo eby'ekkoona obimanyi, bw'ogezaako okuweta osanga bus ogirindugudde ennume y'ekigo. Kati ono bw'atyo yasobodde okubanga emmotoka oba bus gy'abaddemu yakisinze ginnaayo eya wagon coaches, bwe zityo n'esobola okubanga zonna zisaanawo. Naye ekirungi waliwo abasimattuse newankubadde ate ekibi waliwo era abaafiiridde mu njege eno. Kale bannange abaasi guno omwaka zibadde zitabuse mwala abaawo za kampani ya linki na kino na kino na kino na kiri ate kati ssaawa zino ne wabeerawo eri neeno neeno. Naye katusabe bannange mwenna abagoba ba bbaasi ezo kubanga kasa mubeera n'obumanyirivu era mubeera mumanyi ki kye mubeera mukola era nga mukiinamu obumanyirivu obw'amaanyi oba obw'ekika ekyawaggulu. So ne bananyi kampani zino eno twongere okumonitalinga n'okugamba abantu mbutuufu omuntu akuyitako ng'avuga bus nga gwe gwayitako oli mu mmotoka olimu omuntu omu naye nga yeetisa abantu 69 akulaga nti ali ku bwangu nnyo. So andooza n'endiima eyo bannange yali badde ekendeera muko, yes, bagambe nti nno basi teyina suka sipiidi bweti, basi teyina suka sipiidi bweti singa enguudo zonna zaalinga olaba Entebbe expressway nti teri mmotoka kuva eri ng'eneegenda hawoofundako. Naye bw'otunula nti enguudo zeeno mubaamu oluusi ebinnya kati ono asala adde eno ate mu kusala nga adde eno aba ayingira leeni y'emmotoka ezidde eno kati ebyo nabirabira nebibaawo. So tumanye embeera mwe tuwangaalira, tumanye n'embeera enguudo zaffe mwe ziri, tusobole okuuma obulamu bw'abantu nga balamu bulungi nnyo bannange. Newankubadde nti olwawo okuwulira obubenje bwa zino bbaasi naye ate w'okawulidde mwattu kabeera kabi nnyo, kabeera so dangerous and terrible. So tufuba okulaba ng'ensonga ezo tuzikwasa maanyi. Kale tujja saasira nnyo ab'enganda z'abantu abasobodde okubanga bafiiramu eyo bus, kibi nnyo, kibi ddala. Kale zisega mu Rishid mwekuume.